akawungezi kegulo. Kigambibwa nti poliisi yalumbye bannakibiina kya National Unity Platform ababadde bakubye olukungaana mu bitundu by'ekyenjo jo ne babaligita emigoba nte. Ng'akulemberamu okukunga mu Nuupu Fred Nyanzi yayisiddwa bubi nga nakati akyapookyana biwundu mu ddwaliro. Abamu ku babadde ekyenjo jo muli ssaabawandiisi wa Nuupu Lewis Lubongoya n'omumyuka w'omwogezi w'ekibiina wayiswa mu Fumbiro. Bavumiridde embeera y'okukwata bannaabwe mu ngeri emenya amateeka. Tuumirira nnyo ebikolwa eby'obutitizi. Waliwo ekibadde wawo akawungezi bwe tubadde tuogera ne tugamba naye kwe DPC lwaki teweeyisanga omuntu kati bwe tubadde embalala ne tukola meeting negenda maaso ki ekibaddewo n'atuddamu nti mwemba mwagala kumanya ekindeetedde okukola bino byenkoze wano musooke mmanye ekibadde ku DPC ow'embalala abalese ne mukola olukiiko lwammwe twabadde kyenjojo ne tuyisibwa bubi nnyo nga twabadde tukulembeddwamu Deputy President wa Western Uganda wayiswa mu Fumbiro akubigudi kuderi ababalooza nti Nuupu teyina bawagizi mu bitundu ebyesudde ekibuga n'agattako ng'avumirira obuli bw'enguzi obufumbekedde mu bakuumaddembe n'okubalemesa okukola okukunga kwabwe mu mateeka kyokka ng'ababikola mu bumenyi bw'amateeka bo tebakwatwako. Mu Western Uganda bagamba buli kiseera nti tetulinayo buwagizi sebe mukama wange gy'oyosenyonyi bwe twabadde eyo nga n'olulimi nze sirumanyi naye amasimu gonna agakubiddwa nga tuli mu talk shows nga gakubirwa abantu abatuula ibanda abantu abatuula mu Western Uganda bonna babadde bankyukakyuka sirabangayo omusirikale alyanguzi ng'oyo era eri yasabye emitwalo esatu abantu b'okukyalo abakkirize mbu tusobole okuba nekyetuku emitwalo emeka DPC Mugizi. Omwogezi wa Nuupu Joel Ssenyonyi ategeezezza nti etteeka libawe beetu okukola enkungaana zaabwe era n'alabula okugwisa obwenyi n'abakuumaddemba bagufudde omugano okubayigganyanga nga kino bajja kikola mu mateeka. Etteeka ligamba poliisi gitegeezeeko. Etteeka terigamba saba Lukusa okuva eri poliisi. Ate etteeka lyerimu bwe liba lyogera ku meetings eza political party tusinkana abakulembeze baffe naki. Etteeka eryo lyennyini ligamba eyo tebeera public meeting eri gy'olina okutegeezaako poliisi. Etteeka eryo mulisome bulungi. Niyo of course enanga n'onyango oba oluzungu lwe luzibu oba amateeka ge mazibu bafune ababayambako. Twagala okuwoninga abakulu mu poliisi, military. Okusookera ddala abasirikale abeetaba mu kutulugunya abantu baffe. Tugenda bajjira mmwe nga ssekinnoomu. Tubakoleko ng'amateeka bwe gagamba kubanga tujja kuteeka mu nkola kiragiro ekikyamu nti bagambye oyo omukube kube n'omukuba. Ssenyonyi ayongeddeko ng'asaba kkooti eyite n'abeenyigira mu kubba amabaati abalala baleme kutwala minisita Kitutu ng'akaliga akasibwako emisango gyonna nga beeyagiza nabo balya butaala. Kyali mu nsonga ey'amabaati abantu abakulu abanene mu gavumenti abafuna omusaala ogutegeerekeka ne babba amabaati ag'abanaku ab'e Karamoja baneetuswaleko. Ate ng'abakola kino eggulo twalabye minisita wa Karamoja Merigoreti Kitutu nga bamututte mu kkooti era pasika agenda jirira mu kkomera. Tetugamba kale kirungi ekyo naye Kitutu amabaati gano yagabba yekka kubanga bangi baminisita bano okubira ddala eri ku vice president. Ssenyonyi asiimye bannaddiini mu madiini ag'enjawulo abavuddeyo okwogera ku buli bw'enguzi n'ekikwata abantu ekitali mu mateeka n'ebintu ebidala ebinyigiriza bannayuganda bw'atyo n'akubiriza n'abalala okubeegattako basobole okubirwanyisa. Tubalabeeyo mu mizikiti, mu makanisa, mu ekereziya nga boogera nga bagamba nedda obuli bw'enguzi kikyamu, okubba ssente y'omusolo kikyamu, okutulugunya abantu abatalina musango kikyamu, bazze babyogerako. Twagala okubeebaza naye era tukubiriza n'abo abalala abeebuzaabuza. Ibrahim Sebunya, Dauta TV, Amasukkulumu. Get bail and the investigation ends there because that's how the regime has been treating corruption in this country.